Twetegese bulungi nawadde tutandise training twagitandika late naye abavubuka abafe abasinga bali mu mbeera ennungi nawadde tulinamu abakoseddwamu obulwadde dini twasobola okwongeramu n'abasambi okulaba nga ttiimu eyongeramu amaanyi suubira gye tugenda ewayima ttiimu tetugirabangako wesamba naye abasambi ba Uganda kyetumanyi abasinga bonna babeera kyekimu era ttiimu ng'express tuba twagala kufuna buwanguzi bwe tuba tugenze ehoyima nga tetutwala kikopo kya kakungulu kademu tumaze emyaka omusanvu nga tetutwala kikopo kya kakungulu nadde ffe tusinze okitwala emirundi emingi suubira ttiimu ebaddeyo etegana etawaanyiziddwa n'obuzibu bwebadde nabwo bwe tusuubira bakama baffe bagenda bafolovinga ebizibu ebyo naye sizoni eno tusuubira tujja kukola bulungi kulaba nga tusobola okufuna ekikopo ekyakakungulu oba okumalira mu finals ezakakungulu twongeddemu ekitongole ekyaba midfielders ne ba strikers twongeddemu sula musambi mulungi era musuubira okuperforminga obulungi okuteekawo omutindo omulungi second round wamu ne katoito wamu ne abdallah midfielders ne tiyotiyo kintu Sekaza ne Jackson subira bajja kuongera okwongera ku mutindo gwa ttiimu nga gubadde first round laba nga tusobola okuimprovinga performance ya second round Thank you.
Let's go.
Zabudu Kinobe, team manager wa Express, okumala ebbanga lye tumaze wano okuva ku lutwatwala ekikopo 12-12 ekikopo kya League. Naye ekikopo kyaffe ekyali ekyolulango kyali kya kakungulu, naye kitwewunyisa okuba nti tuludde okitwala. This time tugenda okitandika n'amaanyi mangi nga tutandikira Hoima kweyatero. Kye nsuubira nti tujja kuvaayo bulungi, naye nkubiriza abawagizi ekibadde kitulemesa kitwala. Oluusi n'obutaba wamu oba n'ebikolwa mu mupiira biba bingi. Mupiira mulimu finance, mulimu okwegatta n'ebirowoozo. Idea zonna bwe muzikunganya ky'ekikola omupiira, naye tubadde ebimu tetubituukiriza. Ekisookera ddala bwe mwegatta muba mukola ekintu kinene nnyo, ekintu kye muba muluubirira. Naye tubadde tweyawulayawula, tukola tutya ne sente nga tetuzirina. Kuluno kakisa kalungi nti tufunyeewo kye bayita akatandikwa. Akatandikwa tusobola okulumba ku buli kimu, aidha tuddayo okulumba ku liigi oba tusibira ku kye tumanyidde ekyakakungulu, naye nga byonna tubyetaaga. Naye kinaava ku ki? Bawagizi na boofiiso kukwatagana ne tuteeseza ke tufunyeewo, ne tulaba akabulawo, ne tulaba nga twongeramu okuteeseza akabulawo n'okunoonya okunoonyeza ttiimu. Eno ttiimu si ya kitongole, ttiimu y'abantu. Tulina okwegatta, bwe twegatta tunoonyeza ttiimu obuyambi n'ebikola omupiira. Ebikola omupiira biba bingi mu sizoni eno.
kirege decision yino kusinzira express ya team cha sinzo kote ukora chikopo cha chao kumuri ne kitwa ka tujo record je mazenge miaka 10 atwela tukora chikopo twagala tukwe na amanyi we kisoboka tuteko record ya season yino ukora chikopo cha kumuri ebanga etumazenga twa chikopo chino sweteke de ebanga dene okuva first round tuteka chikopo chino cha kunguru nokusinga kwazenya abapele kwafunye nga sula nga bakataito tetumanyi baga kujja dibu lya byo musambi oli gutatunda musimba nya kitumanyi naye kenyini ndi mulungi nyo tweneze nga bakisoka nga twale chikopo cha kakunguru season yene nga bagize batwe tubasaba buli omwali mu kyalo wa mukumoto wa gira mpeo gafe patere de uchumja tere de na tuba ko ekisoboka twete chikopo cha tuba subiza na tuli batege fubu chimu kusinza ne mpya gwencha twinze bulinzi sawo na ku lucha ruji gwo mpira guno ofe twine sobi ya manyi mu timu ya express yali ne eri nyali ayo timu ya amanyi fe chimu abamu fe ku basamba ba pecha tule sokuba nga tongera mu kumanyi tujje wodi ulire ye banga den express banga limaze katitwa na chikopo twino okukiriza kwa amanyi kwa mutende simulungi atena fa tutegese bulungi so katonda bwana aba kusaidia fe nokusinzira fe twetegese ekikopo kino tujja kukitwala okutandikira ku mpira gwenja nile subi ya amanyi nganze omutendesi wanaba ane omutendesi wanaba amatademo bwesigwa nja kusaba kuwayo kyensobola kuwanchi manyi solo kuwayo kyensobola okutwalira timu yange ene chikopo. Coach, are you prepared? Yeah. Since we've well, we started training a little bit late, but I think we are very well prepared for this year's Kakunguru Cup and so far the league second round. You've now spent more than 8 years without winning this cup. How are you prepared this season to? Well, you know, Kakunguru is a little bit tricky. It is either you play to win or you are totally out of the game. So we are trying to make sure that we win each and every game so that we can at least go back to our top and try to take the Kakunguru Cup again.